ekivulu kyetuwulira mu lugambo nti kyayimiriziddwa polisi ya wano era ng'omwogezi wa polisi omwami gwe bayita Onyango twalabye ebeera peegi ebeera mutimbagano omuntu eyeyita Onyango nga apostinze ng'agamba mbu ekyepukulu tekiriyo naye polisi wagiwandiikira mu buwandiike okusuubira ti nayo ino tuwandiikira era mu buwandiike ekyepukulu kino eky'omulundi guno twakiwaayo kujja basibe bonna abali mu kkomera 80% ku magoba nga tumaze okugyako expense zaali zakujeba abasibe babonaabonera mu kkomera KCCA byale KCBA ne gavumenti ya kuno ate nga bambi abasinga bagonvu Bajjo yangulira ensonga nenkwatibwako tusalawo tuyambe abasibe naye tubiwulira mu lugambo nti ekyepukulu ku sitaani tekiriyo polisi yakiyimiriza kale ffe tugamba ekyepukulu gyekiri ku sande nenkuba polisi byeyatugamba byonna byonna twabikola netubituukiriza naye tuba n'ebbaluwa tugirina twagibalaga ng'ekkiriza ekyepukulu kibeewo kati situmanyi bagamba abatugamba nekyepukulu kiriyo kitumanyi ku basinziire funo n'okiranga emyezi esatu n'olanga ekifo ky'omuntu nga twakisasula ebintu byonna bisasule abayimbi twabawakuda deposit leediyo bulango mwaye mu pabulisite kyekisinga okutwala ssente nyingi tulangidde emyezi kumpi ebiri kitundu buli kimu tukikoze naye tutegeeza bannayuganda press conference ebayise olwaleero ku sande poliisi tetwagala mulete kavuyo mulina kukuuma mirembe olunaku lw'oku sande tuli wankulu ku kisaawe era gwe yagula olugoye lwo engatto ng'olina okujja mu kyepukulu tosazaamu tukulinze mu kyepukulu ku sande lwankuluko okuyingira omutwalo gumu mwina abagenda okujja muli babyayi ku sande eno ffe poliisi byeyogera ate nabatutegeezaako teyinza nakuwa nsonga lwaki eyimiriza ekivu kuba okuyimiriza ekivu bizinensi ng'omuntu bagenda e china n'asuubula konteyina ng'eri mu myonzi 34 tosobola kuvaawo nobagana ne konteyina mugigyewo mukisuule mu mazzi ne si birthday party nekibaga birthday party osobola okisazaamu nobagana mugikole ku lwokuna ekivu kitulangidde emyezi ebiri ng'oyima simanyi ku twitter simanyi ku facebook ekivule kiriyo kati nsonga ki twawulidde nti mupulaninga okuleeta omukulu onolebobobwaini yafuuka ti si muntu wa bulijjo tosobola kulanga kivulu n'otamulanga baba wakubeerayo ate tulina obusobozi obusobola okuteeka bobwaini ku siteegi buli lunaku kuba buli ateekateeka ekivulu mu uganda yonna tumumanyi naye situli bakozi bafujjo tukiddamu oluvannyuma lw'okugamba ffe ekipapula kyewafunye wagezezaako okwogera bira amasimu etebagakwata ng'enkola yaabwe baganya okukwata amasimu oluvannyuma lw'okuwulira olugambo olwo omusajja wa poliisi binala byayogera yaani yayogera wa poliisi binala byalabyayogera ku tv Onyango nomuna byayogera byayogera kyina sibitegeera kubanga mukama we atuwadde sekyule asumaani mugenyi kakale ate ggwe byeyogera toba obijjeruga eyo ensonga okujja waliwo ekitu mukulu abitex waliwo okukuba essimu waliwo n'okwesitukira n'okukaebyokukola tulina bingi poliisi emaze tuwandiikira ebagambe mugende mu maaso n'enteekateeka za ate ffe tukolera ku poliisi tugenda kubeera nabo ate tuba tunonayo tuba tugendayo okukolayo ffe tubalinze mu bajja batukwetyagasi waabwe ebanga nenkola yaabwe tetwagala omanya ekivulu kituufu ekivulu gyekiri ku sande ne wankulukuko Bajjo event omusibe w'omwezi muve kumulokosa owa poliisi muve kukokopoko poliisi eri mukutukolera pabulisite akonako kabonero kakamu mukulanga okuyita abantu mubyewakulukuku obonabona obukodyo taba tulina obukodyo 15 okulabanga tukyusa embeera yaffe embi gyetulimu kati poliisi eri mukutuyambako okulabanga tetuyitira abantu mugye wankulukuku akonako bakaita party of pabulisite si pabulisite stand ola party of pabulisite eri mukulaba ekivulu nayo poliisi bayinawo ekinyumirwa nnyo ekyagala nnyo kuba ekivulu kibeerawo buli mwaka kirina bulandi ebbanga lyonayo kibaddemu tekikolanga kavuyo konna ono kubanga ekivulu kya bitekisi
kuno tuwakole deko partnership shares chulia na ya abdex omukule mbeze yugwanga yenyini ya ito omukule mbeze yugwanga atawa angula yenyini ya chibula huo sipe chari mkule abdex kachitegeza wanga wakisaziza mtegeza omukule mbeze yugwanga kenyini na ya simuka okubanga asore kugula uwe chintu chateka kasati chino kubera mkwanga katukubiza wana Uganda mwena mwena habari wano polisi elimu kula mbadi wayo chivu tu inebalua ya polisi eli official ya chikiriza wiki bili emabeka Asumani mgeni nateka kwa mkono inspector jino kwa usimanyani nebateka kwa mkono nebagambe chivu kuchipalachi katibaye kwasa mbafu nye intelligence manye intelligence information ya vitu ya vivaye kwasa mtu ina plani ya daliju tume mbolachi kuteka we special enze balo uoza nye ndakwale ya kwa mkono nenze na chivu nusono kwa angira ni chivu demu abitek siyasu uro kusigala masu mba agenda mbolachi mchipa chitali sanza kuchifamu leda polisi wanga ye kwasa badyo ze chivu ni chivu demu na chivu ni bachi kuchipalachi chiverewo kwanga tichite tulina motive hiyo na fituka twagala okole funjo tuli bayaye nyo tulina obukodyo nga lunano kujja ku government ye tulina kapita mchivuru cho wangu plan B je nabasubiza si achivu plan B sawo yaye era entufu ejja era plan B tibati bajikweka plan B oyagala juko lato ina kuita babega boti atembo ite mchivu kitegeza intelligence ya Uganda zona intelligence beta gakujjawo tibaina intelligence entufu kwa mtu andiko kusala ebigambo tugenda ku subordinate tumulete mabega tulina mu mission izenda kitegeza security yegwanga Uganda yetaka kudamu kweke nenya kujitumulira kujikuba mutochi eke nyini ebenga evawa amatufunyi tuweko ile intelligence yafu kwa kati batani se gaba ferus information kwa fetu ina motive yona ya kuleta Bobby Wine mchivu oba ya kuleta fujo mchivu mchivu wanga Ekyepukulu brand ya Bitex ya jizimbi de kumpi emiaka wakati kwa emiaka emeka emiaka ena emiaka ena necha nyingiza mchivu luchino na yali plani ya before nga tuwakamala chaare ngao natuka tuja kuhine Ekyepukulu tuine mkuka Ekyepukulu yuhuru ya Spada TV amasaza nuka kati Ekyepukulu chomba kaguni tuja chitikola charity wise kwa hivyo agara gulida mamule kwa angu ili tuka hapa nebi sisteme wako atamune ndaba ibera ya basi beruzida na ata basinga wa basi bila mwerele atinga basi beruzida 95% wa ina silimu atinga tibafu na mudi anja mburuji uzida nenga mbabi teki somaje tuwa tukola chivuli chomba kaguni nengeli jo inawe chivuli chitambula hatu jingile mpati na shiru tulabenga tu ya ababa sibe nenga basiwe tuja ya ababa sibe la kesi sibe ya kwata abafu ya betaga faini beba kwata aido neba sibe lo wele kwata tuangala kujewa temu tuangala kujewa kwa tabu wana buto tuangala kujewa na lukala tujewa na avanto wa nyigirizi wa government biyera bina kwa mchima nyiguni yitu government ya kuna tetunuli la mtu wa wansi kwa kata chitomo lenga kesi si nosibo musuhuza ina kapita we mtu wa leta no mtu wa lelu zero msafa faini wa mtu wa labili tutuangala kumala o injustice ezo ebibikuwa ebibikuwa okulaba nga kwaffe naba na Uganda twenkanankana omugagga n'omwavu twenkanankana ate ffe ffenyini ffe balina okwerwanirira kati bojjawo ekivulu ky'abantu Ekyepukulu kitegeeza ate ekyabala musonga wekiri endako bojjawo ekivulu ky'abantu Ekyepukulu kitegeeza oba olidde mu nsi yeeri kati tujja kukiriza gavumenti ya kuno kulya mu ggwanga lyalo lukwe kubanga sente zibadde zigenda okuvaamu za kuyamba banaku abali mu makomera g'eggwanga lyonna bagifuna headquarters yabategeezezza ate ekivulu tekiriyo bawa limba bulimbi ati bana okufuna maluwa ne maluwa bachi funa da ono 30th wanu ngonda kulo mwezi asatu omwaka mwezi oguwede bachi funa baluwa ne heba siri sejneji ne baluwa nenga maluwa wakiriza kusoka tituna wakiriza sina wako lawa baluwa ila kiriza iyo baluwa sina wako jirama ne baluwa jenda vye bachi nina iyo ipakolachi bayimiriza and bokusoka ba imirize kochi ekivulu paka tunatereza kusonga ze security and ba bajo ya tagenda kubera mu bivulu kati babakirize nedda bajo si ensonga bajo si ensonga jetwa imiriza ki ekivulu ensonga yali security wade bajo yavuddemu wade teyavuddemu musonga yomwa ara tuli kunonyereza okufa ku mwana Abigail na Juana wa miaka mukaga yafude somero omusomesa yatupulide anti omwana yajja yagenda ku somero ngalina senyiga ngeri jabada na senyiga mungi break ye sawa ya break yali ya mulungi ne sawa ya kimisana naye nga takyawulira bulungi naye kusomera eyo aba abaana bamaze okulya kimisana
waliwo rumu gye babatwalamu funa okwebaka omulamu ogwo. Naye sawa yatuuka ogenda kubazuukusa ng'ono ali bubi ng'asaba bubi, ne bamugezako okumutwala mu clinic IMC awo Kireka. Naye bwe batuuka bweti ku clinic Dr. n'agamba nti omwana yafudde. Naye tumaze okuwandika statement okuvako headmaster, ticha wa omwana, doctor, omulambo netukutuka netukutwala ku gwanika amini Naguru kati tukyalinda postmortem report. Tulinda report netulagea ni mwana yafaki tujja kusinzira ku songa ezo kasita tufuna postmortem report nti omwana yafa aidha bulwadde oba waliwo obuzibu bubaddewo ku ssomero awo tujja kusinzira awo netulabe ekyokola. Naye faili yaffe ndowooza eri ku mpotogwa tulinda bulinzi postmortem report somereri awo Kireka bagiyita fairway tetuli basiru kutuuza mu lukuŋŋaana lw'amawulire nga tuli mu bintu byakuzannyamu ate abantu bonekera tulabira mu katemba kitegera bulungi bwe tuba tuli ku mulamwa gw'eggwanga ki eno kkoozi ya ggwanga yonna netuba budde ssente gyezigenda okulaga poliisi kennyini mukulu Asumani Mugenyi yatuyita n'abitekisi nga tuli abo n'atugamba abaana bantu mundeetera obuzibu njagala omulimu gwange temuteekamu kwange ne tumugamba muzeeyi nga tukubuulira amazima tuli basajja bakulu tetugenda kuteeta Bobi Wine muki kino ekivvulu kya kkoozi kujja ebasibe mu ggwanga kati gavumenti yakuno nga bw'ogimanyi etya nnyo obeera tugenda kujja ebasibe mu kkomera nga beyitegensi gye bafunye tugenda kujja ebafugi mu kkomera obanga etya bali abantu abanyigirizibwa tubajjewo nabo beeyagaleko tetumanyi kigendererwa kiri behind one gavumenti ekyo kyerowooza okitegeera bulungi kubanga ati ffe tetulina okukola abantu mwenna bannayuganda mujje wange oluku ku ssande bato poliisi ate tubalemu amagezi nga yasazizaamu ekivvulu yandibadde egenda ku twitter yaayo negenda ku peji yayo eri official nekola press conference negamba ekivu tukozeeki tukuze nkiraba nga batukolera advertisement abantu bajje kubaba poliisi bafaani bafu kitegeera bulungi nabo banyumirwa endongo nabo banyumirwa okwemalako stresses tebafuna omusaala mutono kati ebintu ebimu kubibasanyusa okola nga nabo bemalako stress kati bali mutukolya publicity mwenna mweyiwe wanguluku ku ssande nanze kusengera sura wanguluku okuva enkya ku ssande tugenda kuyingiza byuma ebimu ebigendayo leero ekiro kulwomukaaga tugenda kukola sound check abayimbi bali mukola lihaso ewa mitanda abamu tulabe ng'endongo ekaaba ate buna Uganda anaabaze mu Ekyepukulu ogenda kukojjayo omusibe kasisigu yakwatira obwereere ababa bakwata aido gwe mujangu ogenda kusanyuka ate nga bwewesumulula okuva mu buwanga kakati oluvannyuma basobola okuba bacoordinator ngotwande ebifo bya wansi nnyo ku Bajjo n'abitekisi ffe babisinesi mani bafuule coordinator nti Bobi Wine atuwanye respect asobola tuyisaamu maaso tuwa bufuula singa yalonze prime minister bwana yalonda minister of information n'atampa awo nandibadde nnyongo n'ekivuulu ekifo kyeyatuwa tekitusaana kubanga tobanga ati olidde mu nsolo kokuwa bitekisi ne Bajjo wa coordinator ne Bobi atuwanye respect tukola naye tasobola tuwa bufo bwa wansi ate njagala mujjewo propaganda yo kubanga ebifo tebalondanga kuba ambassador talondanga ku cabinet talondanga kuba minister talondanga kuba permanent secretary ebifo byetujyamu tetujyamu bwa bacoordinator ate mulekawo tutuyogoola olwokuba muli mikwano gyaffe bwetuboogera kufe tubawa amaanyi baagwa dda olaba ne fight eyo namaze giyingiramu nefuna amaanyi fe abantu tetubavangamu tuze tutambula nabo buli ekibanyiga tubeerawamu nabo kakati abantu bazukulu bamusebiri musibe mbale kisitwala boogeramu leka emirambo egyafa gyebake bulungi Balam mutwalenga omulambo Bobi Wine mukimanyi Bobi Wine betusirika kumpi people power ebesirise mu Uganda ensi yonna kumpi buli kyetwogera abitex Bajjo full figure betusirika mu Uganda wano people power yabaye evuddemu omuka kakati baagala balowooza bayinza okutumalamu amaanyi naye tujja ali nga batanda basazaamu ekivulo ekyo nga bituufu wiiki ejja tutandikirawo tugenda kuleta pulaani kati pulaani wiiki ejja egenda kuba eyingirawo era mujja kuba mugiraba basamuli bamawulire oyogedde ku kya Balam ate nageeta ombuuza mirambo gitambula Balam mutwale ng'omulambo actually erine mukulu wange abitekisi yaneebuuzaako kola ne Balam nemugamba akole ekibanga kya ssente kubanga Balam mulaye muntu asinga otegeka ebivulu ye muntu atalina ati mubivula era singa simugaga singa yaddukadda mu Kampala kuba talina mukisa gwa bibi talina kintu kyakola n'afuna bantu ebbanga lyali ndabidde Balam kwanza ndi mwana muto nguze ndaba Balam nkula mulaba ayogera bitasoboka ayambula bijoozi bye nkula mulaba ayogera bitakwatagana alinga eyagwa eddala mutwale ng'omulalo atambula ayogera oba mutwale ng'omulalo ayambala engoye ezitukula
okitegera bulungi omulalu atambula mu bantu ye Balam kati ye actually ye musanyufu saawa zino ayinza okuba nga asanyuke negibasazaamu ekikulu kyaffe kati obusiru bwe bumugamba nti ekyepuku kiwali kibiisanya ggolola era yankubirako essimu amabega awo ng'ayomba ng'agenda kukola ebintu byabuke nebabiyita batya bino byabanyankole babiyita batya ekinihiro nangamba nebba gine muntekako ekivulu namuvuma muvumi najyako essimu naye ngaolaba kimuluma kubakati obuzi twafuna ekintu ekyepukulu bapromota abakira nga basinga okulanga mu Uganda abitek simanyi bulungi alina sikiriza ez'enjawulo bagimumanyi bulungi mu kulanga katwakimulwadde kikimulangira mu mutima ndowooza essaala ze ziyiseemu ez'okukiyimiriza wadde tebannakiyimiriza mu mateeka bwe kinaaba nga bakiyimiriza mu butuufu Balam yalowooza basikuwalinze naye kiba kimwongera kugwa nakumulaga bantu nti gavumenti yaabwe ntujju esosola either economically wise oba social wise oluzungu najogere lutuufu oluzungu saluko oluzungu lye luli teluliyo kwakiyimiriza muko twakiyimiriza muko kye tuyita suspending kubanga abakesi batuwadde mawulire nti ekivulo egenda kubeeramu obufuuyo bungi egenda ku obutereekevu tebugenda kubeerawo naddala nga ekivulo kigenda maaso netugamba nti tetusobola okuteeka obulamu bw'abantu obutyabaga netuwandikira abitex nga tumutegeeza nti ekivulo tekigenda kubeerayo nga tusinzira ku intelligence information received concerning the manner, the conduct, the characteristics and the likely outcome of the proposed music show does not guarantee lawfulness, safety and security for the public and their organizers. Twasinzidde ku intelligence information eyo oba amawulire ago okuva ku bakesi baffe netusalawo wange katukiyimirizeemuko kata kyo kitegeeza nti ekivulo tekigenda kubeerawo nga olunaku lw'omwezi nnya omwezi guno eri walunkuku ku stadium kitegeeza nti oba obadde opulaani nga oba weteekateeka ogendayo ate munange oyinza okugenda mu ki ekivulo ekirala oba ogenda mu bintu by'amasanyu ebirala kubanga ekivulo tekigenda kubeerawo